Tulabenti Egypt enasobola okuleta emirembe. Israeli enagenda maso n'okulumba ground invasion e Gaza. Irani enasirika netunula butunuzi kubanga twalabye daba proxy ba Irani aba Hezbollah abali e Lebanon aba Houthi abali e Yemen nga bakutte ku trigger bali ndabulinzi eyatula komini akulya ye awebwi order nti kati tulumbe. They are prepared. America enasobola okuuma Isirayiri bye tulindiridde okulaba. John yanga tonnagenda omulasha ayimiridde wa eby'omulasha lwaki sibyogerako olulala omuntu angaye nti lasha ewagirani briefly ne lwaki sibyogerako nga nkomye lwaki temunzikiriza ne mbabuulira lwaki lasha ne Isirayiri tebakyakwataganirako ddala era omu ku badene mu Isirayiri ayina ekibiina kyakulira ekyebyobufuzi nga bw'olaba FDC eyo ne DP yabadde ayogerako ku channel ya Take bagita RT channel mu Take omu ku banene Isirayiri ayina political party gyakulira munnamawulire ku channel eyo eriye gwanga ya Take yamubuuziza eyatula is fire is ali komini yo wa Iran. Okay, yamubuuziza munnamawulire wa Take nti lasha lwaki tewagidde Isirayiri mu lutalo luno. Omuyisirayiri yagambye nti ketumalirize Gaza lasha ejja kufeesa naffe. Bino byayogeddwa Omuyisirayiri lasha ebaddemu kyekubiira. Remember lasha yawandika n'ekiwandiiko mu UN ng'evumirira ebikolwa bya Isirayiri ate nga lasha ne Isirayiri babadde ba mikwano nga Isirayiri n'olutalo lwe Ukraine yagaana oduyingiramu obutanyiza lasha. Naye aba Isirayiri bamaze okitegeera nti omulabe namba emu gwe balina okudiringa naye ng'olutalo luno luwedde olw'e Gaza, the Federal Republic of Russia. Era tekijja kwewuunyisa olutalo lwe Ukraine Musadi eyinza oduyingira n'olaba sisitimu z'aba Isirayiri nga ziyingidde Ukraine. Remember president yafuga Ukraine mu Isirayiri Zelensky oba kyekyanyiza Putin si musanyufu oba lwakuba president wa Ukraine Zelensky mu Yudaya ndibibabuulira olujja. Ebyo bye biruma kaye wisdom. Nze siri buno bubuloga bwammwe.